Chaotic Entertainment. N'amawulire amanyuvu kakati ekyamazima ffe ng'abatonde Katonda bw'atukola wabaawo omuntu nga wayitiddwa tulabika nayitibwa nali nakweza kigambo kya Katonda kiki ekiro kyonna nasuze mbikula Bibiliya ekiro kyonna nensoma Maliko ne mukuba wali nensoma Abefeesi erenge najje olunyiriri lw'enjagala twefumiitirizeeko nze naawe lwaki lwe lunyiriri lwokka olugenda otugirawo emiziziko egitujja mu kadduukulu k'omulabe sitaani tuyingire eggulu mu kwesiima ompulira bulungi osobola okukola ebirungi byonna naye ng'ekyo ekikoliga ekikyakusibye kiri watono kankubikulire Bibiliya Befeso we natambulidde Abefeso wuliriza kino kigakola mwoyo gwo Abefeso essula ya 4 ennyingo ya 31 ne ya 32 awo twakomye okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana n'okuvuma bibavengako awamu n'ettima lyonna eya 31 bwatyo bwayogera Mukama tugenze kwa 32 ewali ekinyusi ky'emboozi yonna era mubeeranga n'obulungi mwekka na mwekka abakwatibwa ekisa nga musonyiwagana nassaawo omusitale nga musonyiwagana okusonyiwagana kyekikulu mu mboozi eno nga musonyiwagana era nga Katonda bwe yabasonyiwa mu Kristo nozo otegedde bulungi ani gwe yagala okusonyiwa abantu ani bansobeza leni naye afi ate yasusse ku luno okunyiiza nalabye ng'ekkubo lyokka erisobola otununula nze naawe ne tulokoka ebibi n'ekkonda lye tumuyinako kwe kumusonyiwa kubanga Abefeesi bwe basomesa mu 4:32 nti nga musonyiwagana nassaako emisitale okusonyiwagana kyekinyusi ky'emboozi nze bwe nkulabye ng'oyogera ebyo ebintu bye eby'ekisiru ntegereddewo wali wenzabiriwo ebyekisiru ekitabo ekitukuvu si kitabo ekitukuvu wabula bye obadde orifaringako byakisiru ndifaringa ku kitabo kyekyo naye tewali buzibu kyo kale amaka gago
gulamu bubwo gwamanyi tweyambe oba okolotya oba okolotya esaga kumanya obuzibwa buli buli bumu nti mukusala woko monna monna fata abamutulumizibwamu nitabu yokeri mu chenwa nako oyite mukube goloko feli kutusa muguru nange lyenwani lida ngalili mukusonyi wagana chenkola kali tewali buzibuka mona Yeremia wamsoma ah ah tongamba bintu byo mukama nga bwakulungamiza bwote bwobokola genda naye okusonyi wachikuru Sebo, mwatu seda. Mwatu seda? Hey. Yeah. Thanks for bow. Thanks, sir. Hey, yeah, sir. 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 Mungamu mjasa. Abato wali batia. Abato sibabi. Beya gala. Mchala. Mjani jata inabuzivu. Yeah, gana yu kamala. Tawako mkulaba gana nga omwana muto. Ana kazaka dakalata una muzako pla muzako omanyi omuchala uyu no mufura bize baba tayonsa abenga ali ruto tomuwao kaganya yense kula kula necho esebu anyway esebu kale ndoza tusokwege yagiyamo batuzize kisera chiwamvu esebu akakati muko nsonga etulese olwenzonga etulese twina mu buzibuzibu Nsongero ya Angela. Eh. Songa Angela etulemeseza. Uga etulemye nafe. Twewubye tukoze kino, tukoze kiri, tukoze buli kimu kyonna. Tukikoze tulabenga manyi nafe ava mukomera. Lemeseddwa. Muko sente zituweddeko. Twewubye buli kimu kyonna. Amagezi ne gatugwako. Ne serene zitugwako. Ne tugamba katugendeko ewa mukwano gwe ne wankubadde ya musobya tekijjawo kiri nti yali muki mukwano gwe era muko kitulese kutusalya ku magezi ngeri ki bitukwataganamu tulabe nga mukwano gwava mukomera y'ensonga etulese muko kirimu ekyamazima nti nange saatuula butuuzi byonna ebyagwawo nagezaako okulaba nti muyamba naye lwakuba keesi ye gyaliko yali nnene yakuwa yalimu n'okutachi n'okuta omuntu ate nga yagezaako n'okutoleka mukomera nga bomanyi fujjo lye kati we wakulaba nga omusango gweyimbyemu nnyo ogenda onoonyereza biki naye bateeka okunoonyerezaako n'okwebuuza ebibuuzo biki oba naawe olina kyokikola ki nensalawo nekyesonyiwa naye nga nagezaako muko yesebo naye kati mwenga famire ate temulina kutuula buki butuuzi musobola okuteekayo okusaba pamu mu kooti ne mutandika okuddamu okunoonyereza ku musango oba oliawo mukama asobola omusaasira n'avaayo kituufu muko ky'ogambye eky'okuteekayo okusaba kwaffe omusango gudde muguwulizibwe naye muko ekintu ekitali mu ssente wano e uganda kyafuuka kizibu kuba kati ffe sayidi yaffe ewaffe sente zikoze eki zituwedde kutwogera kirabika sente tetukola ki tetulina kati kwe kudukira keno gyoli oba naawe otuyamba mu nsonga ngeye ya sente tukusaba kwaffe tujja kuteekayo mu kkooti nene ebigenderako obimanyi bulungi muko twagala obuyambi awo kati muko olaba ebintu bya sente ebyo ate ne bawadde sente abakusaba sente batambuze empapula nabo benyini tebasobola kukola ki kukuyamba kubanga si be balamuzi tutegerekisa omulamuzi yalina okusala omuki kati bonopawe sente tukuyambe nabo bakulyako buliki nange ng'omuntu si ezabadayimiridde obulungi ennyo nga bwomanyi omuntu obamu n'obuzibuzibu obutonotono naali kuyambye naye sinzaali obulungi ennyo mu kiseera kino ekirungi muko gwe nkulinamu obwesige kizibu nnyo okwogera ku kintu oluusi n'otakituukiriza nze nkumanyi katuteekeyo okusaba kwaffe nga naawe katonda bw'ayongera okugondeza mu nsonga yaki y'ebyensimbi osanga tujja kuyambibwa muko esebu ndabise munaye ali awo naye ali
chingo se. Hmm. Eh. Zani sokula ba. Wakusanga. How are you? I'm okay. How are you? I'm okay. Ha, ola ba lelo kute simzangi. Eh? Madi asache so vida. Ganso ngati ba tisidi kwa. She. Chogame ba febi wira bidate bi mbanzira. Katibeneze waliwo ebintu byentu kekiseera n'embivaako n'embireka nga buli kimunda bakirabe. Kati ng'anzira ku ekyo musimanya wayagala mulange. Oli mulangira kati yafuuka kyakuzannyirwako. Buli ki kwega sisaana kukyawa muntu olwamulangira. Ge mazima si kyasobola. Kubanga oli omukazi gwe nali nkubuulirizaako. Hafi. Hafi. Yali afumba wanene. Okakasa. Iye. Nava waneno nagenda nafumbirwe wa kimera ofuna ne wa mulangira kati yavayo sokole nga muganda wa kimanyi nti mukazi wa tayi afumbe wa mulangira kimanyi bulungi nyo era ne mulangira yajja kwane kwegama ebintu bya mulangira bwentandika okubiyogerako siyinza kumalako omukazi yatuke kisera kati naye yavayo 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 kati manje tubatukola kati engedi nti mulangira tachi na mukazi nomu. Ati yetaga omuntu amukomako wati anga nzenzize iyo tolaba nkiba kikola. Nyabi kikola eka kunyebwe nyiza nyiza. Naye mune olumu olabikanga inamu amagezi kumbe tolina ge mazima. Okay, kakati. Nga saakula bye mukuziika. Okuziika. Ono mukwano gwa fono no nabadda. Nabadda. Hey. Eka naye kwogera bintu bitagatta gwe nabadda gwoyogera ku omumanyi. Aleni nabadda gwendi mukwogera ko no mwalo muddugavu wakabino muddugavu yo mutondo tono yo wakabina mukwano gwa fegoma nyo burungi yafa era twamazino okumuzika jo juzi doze nakunga bibiliye mabega yafude yafa nabadda gwoyogera ko nabaddo yogolaba e mabega koko abadde namukoze wakimera nabadde atandika jokoro Era zawo we namusanga ne in fact we namusanga one ngamba kamuwa kalimu ne muwa kalimu ngajagala kulemesa oyo mukazi bufumbo hafi nasemba yo kubulira kubya nabadda ngabamu kwata bamugwamu nti nera aina be yali akola be nali mutumi nadduka mbadde sidanga mu kumuuliza mpaka kati ati situ fushidi zinange nabadda mbadde ludenga sikyamola sikimanyanga nakuntu bayira aina je yali akuzobwa maid wadde atenga yakebe nadoka nokolo kwa maid Kati nabadanga afate. Tatu manyi, tali no mwamanyi. Nafe twabaddawo, tulaba maulire, bali mukulanga, nga we banyonyola ekifaananyi, n'amanya n'omuntu gwe boogerako nga ye nabadde owaffe. Bamusanze mu mwala, nga baasuula eyo. Gwe twalabye nti ye muntu waffe we twatandikidde paka kuziika. Kitalwa. Ze nkubire, nabadda, mpulira kinkubye wala nnyo ge mazima. Kinkubye wala emirundi kikumi. So, niwe nchiroza kumpulia nga mutuwe guange chiganyo kuyi ingira munti dala dala chitufu nala tayagenzi. Na yobu la mbombi. Iba mbombi kankulia mikwana uja fejo na jiwedeo hopo watu kwa ya genda na vada huyo na ya genze. Oh! Kusa iso kwa la mani. Yeah. Kale sebo, nafo kusanga. Ila desa. Ila desa. Ie, tulimi. Ale, tulimba genyo. Ngo fidwa na hela tona fidwa. Mbaddeyo kunogedde ekyawandiikibwa ekirala ekikwata era ku kusonyiwa kiri wano mu mika mika yenna abunye ekyawandiikibwa ekyo ne Nehemiya Nehemiya bisomye n'ebyefumitirizaako akati naye tujja kyogera lwa kuba njagala nsooka embeeko kye nkubuuza sooka ojje Ongenyogera mutia. Kasta. Kaini. Yahu. Ongenyo tisoni. It's okay. Ii. Banaki. Mulokuli. Mulokuli. Nkwega hide. Tonziza mubintu byebyo. Tongamba vya wandiki wabyo. Nakugambye. Nenkugamba kabonda. Kola ngo moyo wakulungamiza. Obulira katimbadde nkusabondeke. Nkwasaganya omugenyi wange. Nchitegedde naye yo
enjiri eyo kusonyiwa tujja gitambulira ke banga lyonna wabula wabula kino njogera nga sagala mugenyi okutegeera bwe wanga olowoozezza nti ogenda kuddamu onkola ekintu kye wakola bwe wanga amagezi go gakuwa nti ogenda kuddamu ontomeze tokirowooza tewerimba tekisoboka toddayo kunsiba bakazi bw'oba nti oyo omuleese omuntege ng'oli bwe wamuleeta yajja n'akasawo ng'azunga ng'ono yennyini mbeera gy'omuleeteddemu wa nkulaba buli kyobala tojja kuntega mukazi ndi muntu mukulu asobola okwefunira omukazi ndi muntu mukulu asobola okwerowooleza tontega bakazi bo wali onzise ekkazi lyali linzise kati gwayagamba nti oli muleese mukutega totawaana tekyakkirizibwa kukyaza mikwano gyange okkirizibwa naye sikuleeta bantu ng'obaleetera mu mbeera ezo za kuntega nze ndi mu pulaani njagala kuleeta mugole wano ngenda kufuna omugole nze neerowooleza tontega bakazi ono mukwano gwange azze kumbuuzaako katono amala agende atigenda ddi kati bwaba agenda kati sigaana bagenyi bo bwe baba bazze leka bajjewo bagende ku olwo sebyo byakugiraagira nojja nebeegiraagira nojja n'oba ntegeeza embeera ezokwebinazangeoliby kazi kyali kinzise nzembuuza toyagala nkulabire gwe ng'ondabira nze yingini ndi muntu mukulu olina obuwongo obuyinza okuzuulamu omuntu nti ono alimu empeke ono taliimu gw'oyinza okulabira omuntu gwe mbadde manyi olina n'ensonga ey'amagezi ye ate era wadde ogenda enjiri y'okusonyiwa ngenda gibunya kulaba nti tusonyiwa Bajoze za burundi.